Bwetogera kati omukulu Muhoozi Kanyerugaba yandibanga alina olutalo lwayagala okuleetera bannayuganda era ng'ono agenze mu maaso n'okukola ebikolwa bye eby'obutabuliriza muntu wabula byo bye basazeewo okusalawo kye twandiise bedroom politics ewe ye ne taata we awamu ne famire entonotono n'abantu baabwe abatonotono be baagala bo okuprioritizinga mu buli kimu. Twongera obajukiza abantu baffe era baganda baffe mikwano gyaffe nti ensonga zino ezigenda mu maaso tetuzirabira bulabi ne tugamba ziwedde, tulabe nti zirimu omulamwa, tulamira nti zirina ewalala we zaagala okutusuula oba okutulemesa. Twongera okukkiriza nti abo bonna abakola bye bakola n'ebigendererwa byabwe baleetera ggwanga lino bizibu. Kale tusabe Uganda yaffe ebireko ekyenjawulo ekole buli kimu kisoboka okulaba ng'erina ettaffaali lye yeeteekako ate era ekyuke. Tukkiriza nti buli kimu kijja tambulira ddala bulungi era buli kimu kijja tubeerera ekyenjawulo. Tukkirize tukwatagane wamu, tulwanire wamu, tutereeze eggwanga lyaffe na buli kimu ekisobye kitambule ddala nga bwe kirina otambula. Yatuuse ekiseera ng'alina okusuula emmundu. Mbabuulira bannayuganda bwe tutatuuka ku mutendera ogwo nabagamba tusobola okusalawo. Olunaku lumu Museveni lwamala mu ntebe, olunaku lumu ekitono ennyo Museveni atta bannayuganda 20 okwetooloola Uganda yonna. Ekitono ene wiiki okuva lwe yatandika abadde atta 2 okuva ku Sande, ku Sande 2, ku Mande 2 buli lunaku. Ne tumulumba n'atta 2 omulundi ogwo n'aviirako ddala. Ne tukwata bahiro baffe ne tubaziika mu bitiibwa ne tuligestalinga gundi famire zaabwe ne tuzirabirira abaana n'abazzukulu. N'amala atta abantu 20 olunaku lumu kati nga tuli siriyasi wewa wabeera agenze. Ekitono ennyo atta abantu 20 okwetooloola Uganda yonna. Omusirikale yatuuse ng'awulira kati emmundu ye pulobulemu emuzitoya tasobola kudduka n'agamba ye emmundu kansooke ngisuule. Ekyo tusobola okukikola mu Kampala wakati. Olaba ebisolo byonna birina ati, buli kisolo kirina ati waakyo. Empologoma erina omutima omugumu, erina amaanyi egeewulira. Naye empologoma neegeza neekanga ekintu ne kitavaawo, evaawo. Ne bw'obeera ggwe ng'obadde otambula n'ogigwamu neekola eddoboozi lyawe neewuluguma n'osigala ng'oyimiridde. Naye ekyanga n'osigala ng'oyimiridde etambula n'ekuviira. Naye geza odduke. Geza odduke oba ogiwadde. Kasi toyimirira bw'oti. Neekola kyonna kyesuubira okuba neesika ettaka neyeekyanga neekola etya ng'etambula ng'egenda. Emanya bw'oba todduse gw'oli musajja munne waayo. Abo abasajja olunaku lwe tuli banaabira mu maaso kw'eyo levo y'eyibanda tebagenda kusulawo. Ekisooka bajja bakiina mu bwongo. Essaawa zino revolution yabayingira mu bwongo nabo bagimanyi. Era bw'alaba okuwaganyala kwonna mwabalaba jjuze Kawempe. Era waliwo olunaku abaana lwe baayimira ne bagira bati bali ne basiizinga ne badda emabega ne bawithdrawinga. Revolution ye balimu mu mutwe. Era olunaku lwe tuli resistinga bwe ne tuli abadde gabukedde TV awo nga bamuyirirwa. Abakungubazi bamugyeko emmundu ne bamukuba okutuusa lwe yafudde. Abeerabiddeko n'agaabwe bagambye nti
obuzibu bwavudde ku muntu eyabadde aziikibwa Lazarus Kahangire okufiira mu kkomera ery'Ennyabuhike nga abadde gabukedde TV awo nga bamuyirirwa abakungubazi bamugyeko emmundu ne bamukuba okutuusa lwe yafudde. Abeerabiddeko n'agaabwe bagambye nti obuzibu bwavudde ku muntu eyabadde aziikibwa Lazarus Kahangire okufiira mu wa NRM nnyo ayagala Museveni ne Muhoozi obulamu bwe bwonna, naye olaba kikolebwa ku muti omubisi, naye ate ffe emiti emikalu. Oyo mumanyi bulungi yava wano 2-2 we yava wano okuddayo ewaabwe. Oyo mumanyi twakola mu kampani emu luumu Paradise w'Ibanda Richard Banjo atuuse awabadde ettemu n'avumirira ebikolwa eby'abakungubazi okutwalira amateeka mu ngalo. Omupoliisi yasimba polisi kugira ngo yize ateeka waki obusiigi. Omupoliisi wa Uganda bamuyita nga ofiisi ya Paradise Nikondemi. Omupoliisi wa Uganda bamwita ye gwe basesi Munnayuganda bwe yafa mwakwata abapoliisi bameka ku kufa kwe. Mumanyi nti mwatta Kawuma ku kufa kwa Kawuma babyakwerinda bameka abaali bakwatiddwa kwegamba ffe mututte mwe mubeerewo namwe kamuziikeko. Ate ekyo ekintu kirina okutandika okutambula kati buli kitundu. Abantu bwe mutasuka kwerwanako ekyagaano bayingira mu bwongo kwe kumanya nti Museveni ye mulabe wammwe. Bwe muli mumanya mujja kwerwanako. Omukyalo oli yayogedde ku mawulire gano gensoose okubalaga mwannyina w'omugenzi yagambye bw'ati. Ku nsonga z'ettaka ezo bagenda kwero C, ne bagenda kwero C2, ne bagenda kwero C3, ne bagenda ku regioni, ne bagenda mu kooti wonna banoonya bwenkanya bamaliriza ng'omusajja bamusse. Bamala muwa mmere mu kkomera n'alya n'awulira ng'olubuto lumuluma n'afa. Bwe munaamanya nti Museveni ye problem ekibba ttaka mu Uganda gavumenti police mbabuulira bannayuganda bwe tutatuuka ku mutendera ogwo nabagamba tusobola okusalawo olunaku lumu Museveni lwamala mu ntebe, olunaku lumu ekitono ennyo Museveni atta bannayuganda 20 okwetoloola Uganda yonna. Ekitono ene wiiki okuva lwe yatandika abadde atta 2 okuva ku Sande, ku Sande 2, ku Mande 2 buli lunaku, ne tumulumba n'atta 2 omulundi ogwo n'aviirako ddala. Ne tukwata bahiro baffe ne tubaziika mu bitiibwa, ne tuligestalinga gundi famire zaabwe, ne tuzirabirira abaana n'abazzukulu. N'amala atta abantu 20 olunaku lumu kati nga tuli serious wewa wabeera agenze. Ekitono ennyo atta abantu 20 okwetoloola Uganda yonna. Omusirikale yatuuse ng'awulira kati emmundu ye pulobulemu emuzitoya tasobola kudduka, n'agamba ye emmundu kansooke ngisuule. Ekyo tusobola okukikola mu Kampala wakati. Olaba ebisolo byonna birina ati, buli kisolo kirina ati waakyo.
empologoma erina omutima omugumu erina amaanyi egeewulira naye empologoma neegeza neekanga ekintu ne kitavaawo evaawo ne bw'obeera ggwe ng'obadde otambula n'ogigwamu neekola eddoboozi lyayo neewuluguma n'osigala ng'oyimiridde neyeekyanga n'osigala ng'oyimiridde etambula n'ekuviira naye gezo dduke gezo dduke oba ogiwadde kasi toyimirira bw'oti neekola kyonna kyesuubira okuba neesika ettaka neyeekyanga neekola etya ng'etambula ng'egenda emanya bw'oba todduuse gw'oli musajja munne waayo abo abasajja olunaku lwe tuli banaabira mu maaso kw'eyo levo y'eyibanda tebagenda kusulawo ekisooka bajja bakiina mu bwongo essaawa zino revolution yabayingira mu bwongo nabo bagimanyi era bw'alaba okuwaganyala kwonna mwabalaba jjuuze kawempe era waliwo olunaku abaana lwe baayimira ne bagira bati bali ne basiizinga ne badda emabega ne bawithdrawinga revolution ebalimu mu mutwe era olunaku lwe tuli resistinga bwe tune tuli ne bamukuba okutukuba kungubazi nabo ne bamulumba mu nnyo wa NRM nnyo ayagala Museveni ne muhoozi obulamu bwe bwonna naye olaba kikolebwa ku muti omubisi naye ate ffe emiti emikalu oyo mumanyi bulungi yava wano 2-2 we yava wano okuddayo ewaabwe bambuuza ayikanagaliza ebigere inyuma oyo mumanyi twakola mu kampani emu luumu emu abaana babula amasasi ayinigambira abaana abo babatwara mu irwaro RDC w'Eyibanda Richard Banjo atuuse awabadde ettemu n'avumirira ebikolwa ebyabakungubazi okutwalira amateeka mu ngalo omupoliisi oyo yasimba polisi kugira ngo yize ateekawo ki obusiigi omupoliisi wa Uganda bamuyita nga ofiisi ya RDC bikondemi omupoliisi wa Uganda bamwita ye gwe basse si munnayuganda bwe yafa mwakwata abapoliisi bameka ku kufa kwe mumanyi nti mwatta Kawuma ku kufa kwa Kawuma babyakwerinda bameka abaali bakwatiddwa kwegamba ffe mututte mwe mubeerewo namwe kamuziikeko ate ekyo ekintu kirina okutandika okutambula kati buli kitundu abantu bwe mutasuka kwerwanako ekyagaano bayingira mu bwongo kwe kumanya nti Museveni ye mulabe wammwe bwe muli mumanya mujja kwerwanako omukyalo oli yayogedde ku mawulire gano gensoose okubalaga mwannyina w'omugenzi yagambye bw'ati ku nsonga z'ettaka ezo bagenda kwero C ne bagenda kwero C2 ne bagenda kwero C3 ne bagenda ku regioni ne bagenda mu kooti wonna banoonya bwenkanya bamaliriza ng'omusajja bamusse bamala muwa mmere mu kkomera n'alya n'awulira ng'olubuto lumuluma n'afa bwe munaamanya nti Museveni ye pulobulemu ekibba ttaka mu Uganda gavumenti polise tebakikulimba mbu gavumenti erwanyisa ekibba ttaka
mu parliament oluvannyuma lw'okuyisa ensimbi ze baagabanye abalala bazeewakanye abalala bagenda zifuna njala tegeeza deputy speaker wa parliament mukulu Toba Thayebwa gye baliko ssebuno baka nsuubira bw'ojja bufuna bulungi gwe buli lunaku tolina kintu ky'oli okkirizaako nti okimanyi kituufu evo obeera weewakana naye ate kivaayo tukimanyi bulungi nnyo nti parliament yafuuka mpuku y'abanyazi nga ne ssente ezimu temuzisa ku account muzigabira ku presidential wing presidential wing office eziri ku parliament. Mr. Toba Thayebwa, don't fool Ugandans that Luke Joel Sanyonyi and other MPs who came out to expose the parliament plus the state house that there was a cash bonanza which was shared among the MPs who each and everybody shared 100 millions. For you today, during the sitting session, you say that that is malice and blackmail. No one received that money. Mr. Thayebwa, I'm here to inform you that the money can't be shared in the parliament physically or publicly. There is a presidential office at the left-hand side of the parliament where the state brings the money cash from the treasury or from the state house and they give money to MPs cash in hand, not on their account. That method has been going on all along. Right now or soon or later, you Thayebwa, I don't know whether it will be you Thayebwa or Speaker Anita Amongi, you are about to receive the bills. One, of allowing the court martial to continue pursuing our comrades, or you receive the other alternative bill to get them parliament. Mu parliament oluvannyuma lw'okuyisa ensimbi ze baagabanye abalala bazeewakanye abalala bagenda zifuna njala tegeeza deputy speaker wa parliament mukulu Toba Thayebwa gye baliko ssebuno baka nsuubira bw'ojja bufuna bulungi gwe buli lunaku tolina kintu ky'oli okkirizaako nti okimanyi kituufu evo obeera weewakana naye ate kivaayo tukimanyi bulungi nnyo nti parliament yafuuka mpuku y'abanyazi nga ne ssente ezimu temuzisa ku account muzigabira ku presidential wing office eziri ku parliament. Mr. Toba Thayebwa, don't fool Ugandans that Luke Joel Sanyonyi and other MPs who came out to expose the parliament plus the state house that there was a cash bonanza which was shared among the MPs who each and everybody shared 100 millions. For you today, during the sitting session, you say that that is malice and blackmail. No one received that money. Mr. Thayebwa, I'm here to inform you that the money can't be shared in the parliament physically or publicly. There is a presidential office at the left-hand side of the parliament where the state brings the money cash from the treasury or from the state house and they give money to MPs cash in hand, not on their account. That method has been going on all along. Right now or soon or later, you Thayebwa, I don't know whether it will be you Thayebwa or Speaker Anita Amongi, you are about to receive the bills. One, of allowing the court martial to continue pursuing our comrades, or you receive the other alternative bills which were written by Mathas Mpuuga. And that money is intended for paying back to all MPs who supported the coffee bill. Because some of them were paid half money. Now Museveni is paying full payment. Because he knows that he's going to pass some bills later on. So Mr. Thayebwa, don't fool Ugandans. We know, and all leaders, they know how you receive that blood money. So, when you come out and bragging that you are intimidating someone who came out to expose, that means you don't want to be exposed. Wachi mubanga temwagala bongerako. Sente bagenda zigerera ku parliament ya floor ya parliament, bagenda zigerera ku presidential wing ku left ku mukono guli ogwadjo waliwo office ya president ubaleetera sente bazigabirawo. So tezigenda ku account. Okitegedde bulungi nnyo kati gobo osiiwaza bakanti sente zazze era bambakiriza nti bazifunye. Kati fo obuzibu bwaffe si bwakufuna ssente obuzibu. Thayebwa, during your trying moments in opposition, which I don't know whether you ever been in opposition, because I know Museveni used to plant some agents in opposition. We were in FDC and Anita Amongi. You left
After dismantling AFDC, now you are supporting NRM, and you're in that party on behalf of NRM. You understand?